Webali nyo kira nanda ura mkira chino ndiwa no katiko kebio kulonda wekaku yetale center mbisi ya Omoro na mkira chino okubalo ulukuchi agenda maso okutwaliza wamu okulonda kwa lero kubadde kwa mirembe oluvanyuma lw'okuba nti abantu mu kitundu kino tebakujjumbidde ennyo abantu ab'omu kitundu ekya Omoro okusinga balimi era abasinga obungi bakedde kugenda mu nnimiro zaabwe okugenda okwetaba mu kulonda kuno okutwaliza awamu ebyokwerinda byo bibadde gguluggulu nga poliisi buli kifo kumpi obadde otuuka abasirikale babaddewo okulaba nga bakuuma emirembe mu mbeera ey'okulonda eno poliisi erika abantu okusingira ddala abagizi b'ekibiina kya NUP beekutte era nga bimulabye omubaka Mathias Mpuuga azzeeko ku poliisi wano ya disitulikiti ya Omoro babadde bakwatidde omubaka Kaaluwanga n'agamba nti ebikolwa eby'okukwata abawagizi baabwe bitiisatiisizza n'abantu abamu okwetaba mu kulonda kuno akalulu kano kabadde muko okutwaliza wamu abantu babadde batidde mubaddemuko ku motoka ezitalina namba puleti ezibadde zitambula era abantu bawuliddwako nga bagamba nti kibaviiriddeko okutya okwetaba mu kulonda kuno naye ng'okutwaliza awamu by'ebyokwerinda bibadde binywevu ddala ddala nga tewali nnyo fujjo liraliddwako mu bitundu ebisinga obungi poliisi erika abantu beekutte era omwogezi wa poliisi mu kitundu kino Ongomu David yatugambye olunaku olw'enkya abantu bonna be bakutte bajja kuba paleedinga babannyonnyole kiki babadde baagala okukola mu kitundu kino oluvannyuma lw'okuba nti abakwatiddwa okusinga babadde bava Kampala okubala obululu mu kiseera kino kutagenda maaso era ng'ebivaayo biraga embiranye okusinga eri wakati wa Andrew Ojoko Oulanyah ng'ono ye mutabani wa Sipiika Jacob Oulanyah era ng'ono ekibiina kya NRM gwe kyasimbawo ne Simon Toyota Akitia munnakibiina kya NUP ebi obubonero bwonna obuli wano okukitebe kitebe ky'ebyokulonda bulaga nga abakulu mu kibiina kya NRM akalulu kano bakawangudde era mu kiseera kino agenti ba Andrew Ojoko be baliwo tewali agenti n'omu yenna ku balala ababadde bavuganya mu lwokaano luno ojja okujjukizaako katono okuvuganya kuno okubaddemu abantu mukaaga okubadde Andrew Ojoko Oulanyah akwatidde ekibiina kya NRM bendera Simon Toyota Akitia wa NUP Oneni Walter Jimmy onono munnakibiina kya NRM naye nga yeesimbawo nga independent mubaddemu Justin Olonga Obia ono munnakibiina kya FDC kyokka nga mu kulonda kuno no ye tetasobodde kweronda abakulu mu kakiiko k'ebyokulonda basitegeezezza nti ono tali mu mpapula z'akakiiko ka byakulonda nga kitegeeza abadde tasobola kweronda mu kitundu kino mu kuvuganya kuno mubaddemu ne Odenga Teles nono nga naye yeesimbyewo nga independent ne Oscar Kizza munnamateeka naye nga naye yeesimbyewo ku bwannamunigina ng'oggyeeko Andrew Ojoko Oulanyah abo bonna abalala abeesimbyewo tewali muntu n'omu alina agenti wano ng'abakulu abakulembeze b'ekibiina kya NRM omuna ababadde ba agenti okusinga ebali ku kitebe ky'akakiiko k'ebyokulonda wano babalira obululu essaawa nga kkumi n'emu abawagizi b'ekibiina kya NRM mu Omoro bayisizza ebivvulu ng'amawulire gonna galaga nti akalulu kano bakawuuse buva mu kiseera kino okubala obululu kukyagenda mu maaso era ebinaavaayo byonna tonnabakuva ku mpewo tuyinza okuba nga tukubuulira anaaba awangudde ekifo ky'obubaka obwa Omoro kawunti bwebale nnyo munnaffe Zubairi Luwalira ensonga ozirambuludde bulungi mu bufunze tulinze saawa busaawa okulangirira Andrew Ojoko Oulanyah kubanga kyewuunyisa okuba nti okulonda okubala obululu kwatandise saawa kumi ku saawa kumi n'emu bannakibiina ki NRM ne batandika okujaganya nga tweyongeddeyo adumira poliisi mu Kampala n'emiriraano Stephen Tanui agumizza abalamazi nti ebyokwerinda e Namugongo binyezeddwa kale waleme kubeerawo